Yigwa Luganda mugabo tikide. Bwe mubeeranga muli ba serebu muteekwa ekigambo ekyo nkyeyambisizza okwagala kuba kye kyeyambisibwa ensangi zino okujjayo kye njagala okutegeeza nti ebigambo bye mwogera n'ebikola ebimukola mwali badde musooka kubirowoozaako kubanga abantu babitwala mubeera ng'abakozi b'oku radio muli ng'abakozi b'oku TV kakati ekimere basebo ne bannyabo kino kigambo kibi nnyo abantu batera okugamba tugenda kulya ekimere ku weekend tugenda kulya ekimere ku lunaku lw'embaga ya gundi kino kibi nnyo ng'okutwalira awamu okuwumba oba n'okusaako obuwuuwo kitegeezeko efu tewali kotuufu erisangibwa ku mubiri mu bitundu by'omubiri gwonna njagala osooke weekoleko oba omubiri guno bassebo ne bannyabo gwakulaga gutya nti ne bw'oba ova kunaaba n'ogukola bw'oti era osanga nga kuvaako ekko kakati ekko eryo lyonna ate nno waliwo n'ekko eddala ne bayita ekkongeezi eri ate tujja nalyo kuliraba olulala ekko lyonna eriva ku mubiri mu bitundu byonna nga bw'oyinza okukirowoozaako kye bayita ekimere kakati ekimere bw'onoogamba nti tugenda kulya kimere oba otegeeza ki n'olwekyo mbakubiriza oba mugenda kulya mmere ogambe tugenda ku mukolo atende bw'onookikuliriza ennyo tugenda kulya mmere ate oyinza n'okuswala bagambe nti wabaayi ono tayone waabwe tebalya mmere n'olwekyo ekimere kino saagadde nnyo kugenda wala kusinga wano ne kuba akafaananyi k'ekko eribeera ku muntu ekko ino liva ku bujama kakati obujama buno bw'ogambe nti bw'ogenda okulya kiregeeza nti obeerako ekikyamu mwebale nnyo nze Kirwana Soozi Yigwa Luganda mugabo tikidde.